sente bazitutte esawa etuuse mbuno sebaba bagaddewo emazewo mu bbanga kiwano nga weeri abantu bonna bali mbulumi omukozi gwe tukozesa paka kuwa waggulu abadde ateeka mu banka yo. Bwe bati abamu ku basuubuzi abakolera mu City Abarttior Kampala nga beemulugunya olwa banka enkulu eya Uganda okuggala banka ya Mercantile Credit mwe baali batereka ssente zaabwe okuva mu mwaka gwa 2012 lwe yaggulwa mu kifo kino nga tebafunye kulabulwa kwonna. Basaba bakulu babannyonnyole lwe banaafuna ssente zaabwe ze baali beerekerezza ne batereka. Ssente zaffe suka miliyoni 10 zino zigenda kuzifuna zitya? Nga baliwo n'ekitongole ekivunaanyizibwa kukuuma ssente z'abakasitoma mu banka basuubiza okusasula abantu bano okutandika ng'ennaku z'omwezi 24 Juuni y'ebbalaza ya Ssabbiiti ewedde. Olwaleero tuzeeyo mu City Abarttior okulaba oba abakulu kye baasuubiza bakituukiriza. Serina Yanya ng'atunda cakala mu katale kano y'omu ku abo abalina ssente ezisoba mu kakadde ate nga tebasukka bukadde 10 abalina okutandika okusasula olwaleero. Balina ssente milioni 6 mu mutwala 4 mu 7 kati maze kujuza pomo mukwano agambye tuddeyo saa 9. Ye n'abalala betwogeddeko nabo bagambye nti era kale we bunaazibira olwaleero ng'akasente kaabwe bakalina. Ssente tugenda zifuna era eno saawa we twogerera tuva mu banka kusayininga. Era nze leero nkeddeyo ku makya ne ŋŋenda entuuseewo ne mpayo national ID yange ne bakebera mu system ne balaba ssente eziriyo nga zizo nange zembadde mmanyi. Now that Marcantile Bank evudde mu kifo kino kyekiddako ekifo kino kigazimu ekyetaaga okubeera mu banka ffe tusaba mutulambike mutuleetere esinga obulungi. Abo bonna abalinayo ssente ezitasuka kakadde kamu omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa kukuuma ssente z'abakasitoma mu banka ki Customer Deposit Protection Fund Patrick Zang atugambye nti ebitundu 76 ku buli 100 baasasulwa ssente zaabwe wiiki ewedde. We were able to pay depositors who have 1 million shillings and below using their mobile money accounts, and those were for those whose phone numbers are actually registered in their names. So for that first category, we were able to pay up to 76% of the depositors. What we found was that some of those who had not been paid were having issues basically with their personal information, but we are continuing to clarify and sort out those issues as they come to us. Ono agambye nti ne wiiki eno bw'enaggweerako nga bamaze okusasula ababasussa akakadde akamu. We are paying those ones out through Stanbic Lugogo branch, and as of this morning there was a fairly good turn-up of those who had come to pick their monies. There was a slight glitch in terms of the system in the morning hours, but it has been sorted and the payment has been going on. Wabula olw'okuwala omujjuzo mu banka olunaku bakusasulanga abantu abatasukka mu 10. There's no need therefore for everyone to run there to crowd. What we like to request is that they should be rest assured that we are serving everybody. We'll send an SMS. When you receive an SMS to be served on Monday, you go on Monday. Waliwo n'ababanjibwa bano okusasula ssente zaabwe basooka kugibwako zibabanjibwa. If you had a loan with the bank of, let's say, 2 million shillings, and we are supposed to pay you 10, we don't pay you the 10, we pay you 8. So whatever loan that you owed the institution is first deducted. Mu ngeri y'emu n'abo batannaba kufuna bakubiriziddwa okutwala okwemulugunya kwabwe abakulu beetegereza ekizibu kwe kiva. Our staff have set up camp in Stanbic Lugogo, and they are receiving those cases of complaints or clarifications to try and support them with what they need to do in order to make their personal information correct so that we can pay them. Customer Deposit Protection Fund etteeka libawa ennaku 9 okusasula abantu ssente zaabwe singa banka gye babaddemu eggalwa banka enkulu. Susan Nanyanzi, agafeeyo ku Spark TV.